zali wakubira kukatonda mungareza amanyo recho wazenyo kuna diploma kuna certificate wana Busiro na dola mkulu wasa Steven oruo mlimu omulu njiku nguwa tese tese ogwokutu yambako okuma kumano kufuna wana Busiro okujo kubera nga bawa gira team ya fe esaza nebaza nyo abantu mwenna abasobodde okubeera nga mwawuliza omulanga gwa mwami Lwasa n'abayitane mujja bakadde baffe abakadde abavudde emukono bagiteesetese naye nga twayibaza nnyo mwami Lwasa olw'okubeera nga si gwe mulundi ogusoose naye awomye omutwe mu bintu bingi mu nsonga nnyingi nnyo era ng'ensonga zino zigenda kuyamba okulaakulanya sitiimu esaza lyaffe ery'e Busiro kusawa ene tulimu kunoonya sente za timu era akoze omulimu munene nnyo ogw'okubeera nga tukyaziza wano n'ayita abantu abakunku nabo ab'enjawulo mu kifo kye kino ekya Medina. Nja kusaba abantu mwenna mwenna bana Busiro bana Wakiso bana Kakiri muwagire nnyo omuntu awagira enteekateeka z'Obwakabaka ekifo kino mukiwagire mujje tusobole okubeera nga tumuwagira emikolo gya mutijje gyaffe tugikolere wano sobola kubera ngo omuntu akutakula mugongo nawe gotakula team manager wa Marina Country Villas abantu mwenna mwenna abatange twesimi era tusima bongerwa okujja lero ne musima okujja ku Marina Country Villas nga twaniriza omukungu wa saba sajja akulira essaza lya Busiro OHT wa Sebwana feba aninga Marina Country Villas omukulu wa huyo okusima okujja tulambulako olwaleero tuli basanyufu nnyo era tulesiime nnyo okubanga nga Marina Country Villas ng'ekifo ekisanyukirwamu ate ekifo ekigaba emirimu n'enkulaakulana mu ssaza lino erya Busiro nga tutyazizza omukungu ono era n'asiima gy'alaba emirimu gyaffe gye tukola wamu n'okusiima olw'okubeerawo essaza lyaffe erya Busiro erisamba omupiira nga ssaza tuli ku semifaino era nga tuleteekateeka okugenda ku faino lyaki lyengabo era tulabe nga tugiwangula.